Yes, Kasoko so Republic, Omulambo gwa Kato Lubwama munakatemba ate eyaliko honaibo Buganiddwa okutwalibwa Rubaga ku lutikko okusabibwa oba okufuna misa ye oba esalaye esembayo. Kino ngenda kitandika bwendi. Gye buvuddeko emabega obaddewo ebibungesa nti Kato Lubwama ayina essabe ewuwe. Era ndoza okufa kwe kwali viringa ebintu bingi nnyo. Abaagendayo okumuwuninga oba okukungubaga. Abasinga baasanga y'amasabo. Era n'emabegako kinajjukirwa nti abamu nga tamale mirundi baamuwagira nnyo olw'okuseresa amasabo g'abiri agali mabega w'ennyumba ye ng'akozesa oba ensereza ey'ensereka y'oguno omulembe ng'okozesa amabaati agalinga amategula. Aye ni kiri bwe kiti. Olunaku olw'okutaano waali wayina kubeerawo missa. Makagwa Kato Lubwama nga Byeyalama ndi bamusabire yesi musiramu baina musabira mu dini ya Katoliki yenga agamba nga tanafa mbu mu Katoliki omugenzi bwe yagamba era nga mukusaba kwe ali kakiiko oba akulembera akakiiko akateekateeka okusiibula taata waffe jjajja waffe Kato Lubwama Muhammad Nsereko memba wa paliamenti wa Kampala ku kakiiko akulembera akakiiko yalonda akakiiko akagenda okukulemberamu okwasaganya ebyokusabira omugenzi. Era akakiiko oko yakateekako Katongole Julius abamumanyi mumumanyi nga yakulembera akakiiko ako akagenda okukola ki. Mu kwogerako ne Katongole Julius yatutegeezezza nti saawa zino kyalinawo nti Kato bagenda mmusabira ku Lwokutaano kyeri ayinawo kweyisa ku Lwokutaano olunaku lw'ejjo naye tekyasobose. Lwaki tekyasobose? Afaaza eyayina okulembera okusabira Kato Lubwama mu makaage ku Lwokutaano ekiro Father Galiwango era ng'ono Father Galiwango ava wali ku kyaki ye Saint Matia Mulumba wali Mutundwe yategeeza ebigambo bino wammanga ekyamuziyiza okujja kuba tebaalabikako mu budde bwe balina okujjirako basabire omwoyo gw'omugenzi mu makaage ate bo tebajja. Kyula abateekawo speeches nnyingi ejya mikwano banganda abako n'ab'emikwano okwogerako eri omugenzi. Father Galiwango yategeeza nti mu statement ye y'oluzungu njagala ngikwoting yagamba nti yatya he feared anjaga nanji kufunia statement. He feared to lead prayers at Lubwama's home after being told that he has shrines at his home. Ngategeza nti, ndi yatia okugendo sabido omugenzi mu makaage nga atidde nti wali amasaba abiri. Kakati nawe nyini, Archbishop, oba Bishop waffe we Kampala, Semwogerere, awono we yatera wakakiiko katandika okunoonyereza. Okulaba nga ono Kato Lubwama omugenzi abadde mu Katoliki oba tabadde mu Katoliki era okunoonyeza kugenza okuzuula ku ripoti ezimu ze baamuwa nti bano basobola okutegeeza nti Kato Lubwama olumu yayatulako nti ye takkiriza mu bintu bya ddiini wabula ye akkiriza mu bintu bya bajjajja okubeera nti mulongo naye akkiriza nnyo mu bintu bya bajjajja era abadde n'amasabo g'abiri ewaka. Ono kwe kyavudde ne bagamba Omulambo gwe tegujja kulinnya ku lutikko Rubaga tebagenda mmusabira wabula bakkiriziganyizza wabula kitamanyi nti kigenda kutuukirira oba nedda okusinga omusabira ewuwe bafaaza abaatiddeyo bamutwale ku Saint Matia Mulumba Mutundwe abamanyiwo mumanyiwo bamusabireyo wabula enteeseganya zikyagenda mu maaso okulaba ng'Omulambo gutwalibwayo wabula nze naawe tugenda kuba tulinze tuti tulabe oba kituufu banaamutwalayo oba tebagenda mutwalayo naye wenjogere essaawa zino awagaka gena akafunawo oba essaawa zino wendi essaawa zino wenyini nyini omusumba Aloysius Bugingo ali maka ali agezako okulaba nga naye awe ekigambo kye kusa n'okusabira omugenzi naye essaawa zino ge tulinawo ekikakasibwa okuva mu nsonda zaffe ne kusifu eziri mu kakiiko oba ezili ku ludda lw'Abakatuliki Kato Lubwama tagenda twalirwa ku lutikko Rubaga. Ensonga endala gye baawadde obutamutwala ku lutikko Rubaga
oba abe Rubaga bagambye tebasobola sabira muntu atali nyanga yoko kusaba tagenda nga yoko kusaba wabula omulundi gogo gwe yagenda yogoka bwe yali anoonya akalulu akamuleta mu ntebe eya Rubaga 2016-2021 bwe yasembayo okulaba nga alabika kusha ku kanisa zeyo wabula njagala nkujukize nti katubwe yali akyali omulamu aina statement gye yakola yagamba bwe tubanga nti eddiini y'obukatuliki oba ya Christianity ne Islam oba Obusiraamu bagenda kuba bapanishibwa mu ggulu kiba kitegeeza nti buli mukkiriza agenda kuba apanishingibwa olw'ensonga n'abaatuzaala nga tetunaba kujja mu nsi mu biseera ebikadde baali bakkiririza mu bintu eby'ekinnansi awo nno weŋŋenda oleka ekibuuzo gwe nno ali Kasokoso Republic atana subscribing okola nsobi sharinga likinga atannaba njagala ndekewo ekibuuzo owagira ekya Catholic Church ogoba omulambo gwa Kato Lubwama oba bamugobye mu bukyamu oba bandibadde bakkiriza ne bamusabire sala yayinza okuba abadde mu tradition abadde traditionist naye wabula okkirize ky'oggoba omulambo oba nga abantu bwe bagamba nti omufu tasobya awo nno weŋŋenda okuleka ekibuuzo okkiriziganya ne Catholic Church ky'oggoba omulambo kye baakoze kituufu awo nno w'okyali Kasokoso Republic wenjagalwa okukomera ddala ngenda kuba nkomawo n'amawulire amalala agakagwawo ku ludda olwa Uganda ne wabweru wa Uganda wonna.